tewamanya. Samanya. Kati njagala omanye ekyaliwo nga nabo kumanya byaddako munda. Bw'omala okukonkona, oli ku mulyango okonkona, weetegereze omuvubuka yennyini okuba envubuka yali akwetooloola mu ntebe ng'ageza okuba nga yambula muwala wo. Oyo omuvubuka namutegeera kubanga najja ne musanga nasooka musanga waka. Kati nawo okonkona nenziramu mu ntebe ne musanga mu nyumba mwennyini omuwala n'angamba nti dokita. Aze mujanjaba malaria. Kati no owa doctor, tiyali doctor mujanjaba malaria. Lasa nchukula yako mama. Kari. Kari. Kari ya kawo mama. Sasa nchukula mwenyewe. Yali doctor wa mkwano. Wowe kanyike ndambulira wakola byo butafa. Bwokonkona, bwokonkona. Wandi ngambi. Bwokonkona. Bwokonkona. Omuvubuka uyo yalamaze nokwe yambule ngwe nga nomola mukoze echi. Uyo mulaba. Nga mwambude. Bwokonkona papa pa. Nehe kango mulu gumu. Lumu natelia mulaini. Yeso. Omwana ku kujana ku gulira. Bwajana ku gulira no ingira munda. Watukira mukubuzo nani? Na kugamba doctor. Yangamba anti doctor amujanja ba malaria. Doctor chajjo kujanja malaria. Gatena da kuma kali na mungalo. Kumbe ali dokita obulambo omwana wange na yakanyaga ko buzabuza buzabuza yakanyaga ko buzabuza. Nzijukira te wali mu mativu. Omusajja omukuru. Te wali mu mativu. Wandi baddo ngamba ko. Mubuta ba mativu bwo. Nezipu yo mwala ali nsumulule. Nakula bango jikebera. Te wajikebera kanyini nyini. Na jikebera. Ibyo kya mama. Jendi wasibyo hotel. Ekibuga kiri kitya kirungi mugamba kyenu. Je tuli. Atono tumuita tuti. Mwa CV yote nyabo. Yendi sebo. Mwa CV yote sebo. Jevali koo. Kale sebo. Namo mjevali. Kale. Kola mpola mpola. Mwevali. Kale. Atono yani. Mamo yu msao. Msao wajanja bachi. Msu jagwa rade gunumaru mamu. Niwa kutandika di watandika dio kulukulu nawe mwana go atandika okulimba nedda mama ingezi gemba deni namu ku busente namutumiza ajanja bebo akujanja bajanja bandu addechi musujja musujja akujanja batya tulageko ko baluwa za ze yakujjeko ah kakati ukadde ndi dokita mwalao yantukiridde ngaino muziwa nga yeulira bulungi nenjija badenza ko kumukebera ndabwe bulwadde kyo muluma naye bize naye wajidde badenza matembo lichanda be ebugumu yaina mubiri naye tali bubinyo ajja kuterera tegwe zipo ebadde ki mama rwero wangulira ngeze mu kyantuka mwana golimba nokulimba notangamba konti ngoye ze nagulira za kuleka odda mbate ngenda kugamba naye nga sinafuna budde kugamba wasika toli mativu nengo omuzadde nabikola ki nembere awo nkune nyamu kuba kino kino muzemu bwe nasoma obwongo obone ndaba nembere yaliwo walaga ndo tegedde nga toli mativu nechigenda maso nyo ko mwana lwo mukuza bubi notafayo eyo yali nsobiyo. Echikolo bilo chari yao. Na mazogo nega chisomati mbutufu. Mwala baba mwega dange sawe. Niti wafayo. Saachi tuwalanga chikulu saachi tegele. Wano kanyika. Na chitegele aluvanyuma. Ngenzo kuchitegele anchitegele aluvanyuma. Wano nimba. Sila wako ya daka daga na haka muka haka nonti komira. Chitegele zo nimba. Chila kawajane mize jojo wavana jomu chivuga noja na jenu mshalo. Nda mama simiza abadala ba temperature beli wabulo beli wanga. Olimba mwana gwe sikulimba. Atanga ndaba zipu tusanze ngeso mulukuse. Kitegezo nimbe bizebe bwavana jo mchibuga wajana byeno mchialo. Nedde mpale badde nyiga nenge sumura ko zikune pesa. Mpozi mukadde? Mpozi ka nze kansabo okusibula. Sabiru mulwadde ajja kusuka. Naye nga tali bubinyo. Mubere bulungi banna. Kale. Naye mwana goyi n'emize emiri. Mutandise okunnimba. Kirabika ono nkusanze na muganzi oli mukunnimba nti nno musawo. Musawo wo okuva ddi nga tolagawo yadde akadagala. Sirabawo yadde akadagala n'akamu.
abadde akyampima then yasooka ayoka yadde tewaliwo yadde ebbaluwa n'emu wabula nimbalimba bulimbirimbi ebizeebyo byonna bye wava nabyo mu kibuga wajja nabyo eno mu kyalo nedda maama sikulimba omwana wange ekisajja kimwegadangako wano kanyike sigo tunenya munenyanze wano nenya gwe atatwala mulanga singa wafaayo omukaddaako noteeka ebirowoozo byebalegenda maaso mutuufu kyakirwa n'omwana ayonka nga dokita ebuzaabuza bwebuzaabuza nosobola nga nawe tunudde bwoto olwokuba omwana omwagala nnyo era oluvannyuma dokita akusiibula n'osigala ng'obuuzaabuza omwana omwana bakubuzaabuza yambuzaabuza teyambalaamu magezi ekyavaamu n'akusaba essimu ye wajja essimu n'ogikolaki nengikwata nengimuwa yesimu gye nakutuma eriwo esimu gye wantuma yiino ngikuleetedde neyanziza nnyo maama kojindeetedde sigenda nakuddamu nakwebowa ng'omwana owange nkumanyi era bye wali okola mu kibuga neeno mukyalo ogenda sigala ng'okyabikola ogenda kuddamu obikole lwakuba gwe maama tonzikirizamu tosobola nakukkiriza nti nkyali virgin era ekyo nnimba wano obugoye bwonna bwe wali ontumye okuleeta nnali ŋŋenda bukuleetera obunene obukutuuka obulungi naye emize egyo nagikoowa ate emize eki era ogimanyi nga ggwe omwana kati maama eno ejakugisa mukibuganikuleeta mukatibaani abandinkwanyi ye bali bajja kukwagala era bwamuwa essimu ze neewonya omwana okumala talina mpisa wamukuza bubi gwe kenyini nemamwaleka talina mpisa omwana bwamuwa essimu teyatala nakwebaza yayita buyise bwaba ati o ebyana bye tuzaala ennaku zino tebirina magezi bikulamuwawa byebyo kati tebitegeera bwe byava wasigala toli mumativu okumanya nti bali mumativu kati kanyike njagala tuwulirize wano wayita kanyike ku dining ojjukira bulungi nyawo waawo n'omubuuza ku nsonga ezeekusakwani ku muwala muwala wange kanyike omugaga wamuddamu nomuddamu ne mugamba omwana we talina buzibu bwonna era abeera waka nkunzeemu omwana wange oyo namukulekera eno njagala mujeremu mukuumagane omukuume talinaayo bwana bulenzi bumusumbu wasumbuweeyo mama okwaliza wamu omwana talina mulenzi omwana tava waka esinga bungi abeera waka tatambula talina bumusumbu wasumbuwa talina engeri gye nalinnamuddusa eri nga njagala mubeera eno mubeere ng'omukuuma omulabirira bulungi ekyo kyo nali nkisuubira nti ajja kgenda atereera era yatereera talina muze gwonna maama talina muzeezeze kuba abeera waka kyekirungi era nkumidde eddala maama kaakati kanyike maama nsewo wano wenjagala omanyire ne kanyikewo gw'olina kanyike lwaki maama w'omwana tewamugamba kituufu ku bigenda mu maaso newankuba tewali obuzibu bw'amaanyi ngenda bwe mbadde njogera nti eri emabegake nimbadde siraba era nali sinakula nga sirabye buzibu obwo era naye kimbyewuunya kati nga mbiraba weewuunya biki wano kanyike mbyewuunyiza wembirabira kati kanyike wamubuuza naakugamba nti omwana ali bulungi nnyo namubuuza omwana wange ali mu mbeera ki talina bulenzi bumusumbu awaŋŋamba talina ali mu mbeera nnungi otyo kaakati yagamba nti buli kimu kiri ki kiri bulungi njagala bwetegereze wano bwagamba nti buli kimu kiri bulungi kanyike yatya kugamba kati nkubuulira kyoba omanya kanyike nyina ekibuzo kye nkubuuza ekisooka obedda njogera ku musajja oyo nga kanyike osirize era obedde olaga tona kyokolaki kyakola kyomanyi kati njagala wetegereze ono maama ono si muwalawo oyo muwala wange omulaba bwe yayita kanyike bubi nnyo yamuyita nga akambuwadde nnyo ngayamuyitanga muliko nnyo otyo namugaa jangu yangu amangu wano kyenagambye nti muwala omuzibu aboggolera abantu aboggola alinga mbwa aboggolera kanyike amuyita nga atula amangu jangu otule wano kanyike olwokuba bambi yali atya omuwala ono yayagala atulewa wansi nekamuboggolera situka mangu awo eno tuula alinga mbwa kaboggola tekalina magezi ato siriwala tuula ano ali sista
Kati chichi. Gwe no msaji omukuru kati chiche we unya. Anti sister ndaba ndade ko fugu. Kati wo kulaba. Gwe no msaji omukuru chogamba toina chomanya. Sister kati okuru kuno ndade ko kaseze okuru ntia. Leto omukono. Sister. Nja kupa choru yi. Mami wana amanya. Mami mulire. Oba basiru mwabachi. Nkuyambye lozo oli kirasi yange gwensobola okwagala. Kanyike ne bwankubadde. Yabeerangawo akola kambogoli akanyika zoka nagana okubulira ebintu kiba kitegeddeko nakitegedde kati okumanya ebinsi bizibu n'omuntu yennyininnyini gwewakwasa muwalawo omuwala yamuyita n'amboggolera neŋŋamba nti omuwala adumira waaki omusajja omukulu omuwala kyava akemakanyike kwata ku kisaami natuka kwata ku kisaami wetegereze kyagenda maaso awo kanyike wali okola kiwano n'omuwala w'omukyala era n'okuviira genda twala ebinnyo byo gwe kanyike jangu wano eno leeta ebinnyo byo tuula wano nakugambye kwata ki kisambi nagambye kwata ki kisambi tosala kikwata kikwata kanyike go wange wali okola kigwe gwe nyinza okukuba nekusindika eri nefuula eri lwaki wagaana okumbuulira ebifa ku mwana wange naawe wenyini n'omwagala kikwati kati eki ekiddako ate oli mwana muto nza kugamba kyozaako toba musiru era ng'omuntu omutegeevu. Ati kati nze ndaga oli mwana muto kumpi. Ndi mwana muto nga ate nze akulagira ekyokukola. N'otambulira gwe! Lwaki tewambulira nti omwana wange naawe omwagala n'ogamba nti waliwo ekisajja ekikulu ekimwagala. Oyo yennyini kanyike gw'olaba yakubanga muwalawo. Gwanike weetaani gwe. Obusungu nga bungi. Sooka olinde. Obusungu nga bungi bannange. Sooka olinde. Ate nnyo n'onera omwana wange nga mbadde nga gwe. Bannange mukadde obusungu nga bungi. Obusungu nga bungi bo. Bannange. Sooka olindeko. Bannange obusungu nga bungi. Maama kakkanako. Mugende n'ogenda. Kati owalira kiyitawo. Yitawo eri. Nina namugobe wanga atambula mvire maka gange yale no mwana anga wayiriza mu busajjo tula tula wampisa bikola ki tula mangu wansi mune mukogwira bugwizi we yale no mwana wange tekaina magezi nakasanga nga muntebe nga kawoza bilane nkaita ku dining kawoza chimumu wala taina buzivu ono ebirabye mbiraba suko bene mukakamu Kada wako chimu. Urubuna wewe bisigadde. Teka ina magezi. Wakola bubi nnyo. Wakwasa omwana mukume nga bukumi. Nenda bizi ade mutanga kuzanyira ku mwana. Hali kusenda zange za ayonona. Kawoza omwala mulabirira mulabirira. Ya mulabirira nga bentu cho kumulabirira okubuka kwasa cha tenge nya mulikiriza mu nnyo. Nga ya mwerabirira. Gene no genda. Kadi owalira kiyitawo. Yitawo eri. Munange okyali n'okwolwo oli kwolwo kituufu yamwebakako kyosikiganye naye ebintu bikyali bingi nnyo oyagala nkomawo oyagala nkomawo omwana oyo yali museegu nnyo nnyo nga bw'okiwulira omwana oyo yali mubi oli mukunenya ono naye n'omwana oyo yali mwononefu nnyo uno kanyike onaku lumulu yajja bambi musajja watu wano oli simusonyi wa muko nange kuba naye musajja ng'anze yajja ng'asaba ssente z'ebyokulya misana to amutuka kamga munange muwala tukoze tukyese ebize byokulya omuwala namugamba sente ziri wano kumpi nesikina zikula siso akuzijayo siso bala zikujirayo zisina manyi kanyika namugamba kati nkolentia kanyike yawu sister ndo bali utugenda kulya kachi. Ako. Yes sister. Bobadde yagala kulya kachi. Sister mbadde ngambo watu wali tuzeyo. Wafunye ba kacheri akagati ni kabuban kulya ako. Sente nno zili muno.
Naye sinafuna maanyi gazijjamu. Sister ziri ledda? Ziri muno. Naye sinafuna maanyi gazijjamu. Sister katugenda kukuwa tutyo oba okuzifuna. Zijje. Zijjamu? Ochane nya Kanyike nera bebikola byo muwala yamugamba sende zizino namusongera mubere Kanyike taina chakola kwale nene 10 ndaba Kanyike ateko mukono mbere lyo muwala uziraba mbwa sokola yo sende sande jem na erango omuntu yatondewa musiru era aliba musiru sita nene te byo kulya kali Uloko sokola musente. Uyo nga sokola sente mabere go muwala. Mumwana owange. Uyo yateka mu mukono. Sente uno sokola mabere. Yake mori musiru. Gwegwe azimukolera. Ngamba nzijemu. Ina magezi otegera. Nakwata amamwabere go muwala bali musokola musente. Kamara gasama ya sama maraga kwata mabere go mwana ngo mulwaza kansa. Nga nkusonyi wantia. Nyinza nokuku bagwe sawe no ndikera kuzanyira. Mwana wange gwe nakuteka mu sente zange gwe nyinji okulabirira omwana wange kasi nikamanyi. Twana. Sigane, Kaina stani mwerere kama nyiro mwana ange kama nyira kanzinikira kama nyo. Ali mukubogorira mwana abandi ono neno mwana yali mubi. Sende zinase kama bere. Agambe yali amukema akema wacho mwana wange muto. Sende zinase kama bere. Ye mwa ino kuziterekera mu bere li. Omwana omwana kuva mu kibugo bade mu chawe. Tutu. Gorachi yakulema kulabira. Ino kukweka mwe sente zene zibera mu. Kekale gachi yakulema kulabira. Kano keka siru takaina magezi. Labana tebo omwana omwana achali mu kibugo. Ave ku omwana ange kamuveko kakwe kulama bere kakononya mu sente. Ye yanke manga. Ye banka yo. Omusajja no mukuba siganye. Nero nonya wabwere. Njia mukuba. Sina chenganye. Nenda wakulanga ubinyo mwana wa mwamono ndio kwa mchuga. Sede asika nga mabere. Njia mukubira dalo ono kuba sente zanga ono nye nyinji. Omwana nyine yanke. Njia mtu gafa veo. Oba tambula gende wa. Sigenda sigenda bikulaga. Kuba kato busungu bukususeko obunji. Nino busungu bunji nyinza noka kubane nkayi wa amanyo. Obusigenda sigenda bikulaga ngenda bileka. Binda again kongere nkalage fire. Kama nyiro mwana wa. Soko ngame ntogenda, soko ngame ntogenda kukakana. Nienda kukakana. Nene mwana wa mubi nyonga bochulira. Mwana wa mubi. Mwana wange. Mubi. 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 Mubi muchi. Bikemba bina bino kanyike byagwamu. Ne wakubade kanyike muntu. Ne nkubulira mazimo mwana ne yabisettinga. Sala wakona kunalumuka nyinga gama mwana tobampa ko bakola chi. Dobra buli chimu ekikaba omwana yali mukaba ngo mwana mukaba ngabwochola gara kanyike mukyamu oyo atakanyike mukyamu wa ya yono no mwana wango ne mutebe una akabozera kada taina magazi namulekera ngo mwana wango mukuma ya sister komiyo uri kayo bwao sister mbadde yo ati mbadde yo nagambye gira byo kulya no ngandi kutoya gara ningena ne funa ya restaurant Nene India. Ate nze byondetedde biliwa. Atukwesa wange kutuyagala kulya. Gwe ngoli. Ate nze nze ngali badde ennuma. Nze kufuna ne jende kwanze nagenze njali ennuma. Kira yuko ogenze yo nokula bakazi ba balala. Ah, sisa nze yu sina bikole sina bitu kwa kebyo. Eh. Kati wese gwide kwanze nze ka. That's it. Mwana abitandikanga ati alwachite yamulekanga.
Rajito amuleka ngo manange muvese ko todayo kumumanyira ko manange ngankusonywa kajiko mukuba ne ata so mukenda kutala wange tayina so bio manange yali muto namujya mu kibuga ngayo none nayo none rwati yakulemerera rwati rwati yakulemerera mba ko tayina magazi musinikire muri ebinyo bya sister otimani jino mami mami wo akweke ngira ndino Oui, Naye gori awo we mamaza Anake Oli awo gwe we mamaza Oyo mami mve konze namuli nyadda ku mfete Kadizo Kanawe o wale leta sokolinde leta mukube leta kakube kanu yana kasindike eri sokolinde kono nanto busungu manyo bulinda Ari kadizo sokolinde namuli nyadda ku mfete Mwenye kufanya ndani zimami sina chanzia kwe chokuwanga zimami mami ingi jaya tanzo kwe kengera zinjide Hesibi nawe roli musiru kati kwe kengera biti zemugande mami na mwenye kumfete Ante nza katumune nino kutu uruye nsonga Kwa nandumu kozi kati mami ajia kongo wa sina wangenda kutu sina wangenda kulia So ina wangenda kulia Nize nisobo loku wa mami sente zampa, hako ni mkuwa hako ni mfunye chokuli. Nize sante ngeenda kukungira wa kuwe chokuli. Katitambu lomvye eno mkumvidanti usilu genda. Kanyi ilo romano hapo na zalo manye mwana wa aluma kwe na hawa kanyi mwana wa aluma lekanga kwe. Iye ntimani, Eri, mkwano mkwa lido kujo kunda wako. Nize nandi eno mpila mkumisi nga jaka wakula wako na eto uja. Toka nonao. Nze kwe jango ndabe konze mkumisi nga njagala kulaba. Soko lindeko. Rajide mumvako. Mumanyo mwana kwa aluma. Ntimanya aluma. Kati mumveko. Kande linawe. Sister, ujio ina nisimu. Ije, ujio njina mami yande itila. Mane, mbade sijira wanga. Mbade tojira wanga. Ibuwe binobi mani. Mama ni roba bichi kubera muzi jawe bito ebyo. Mama roko bandi wone ndo ngazanje nina. Ojja funa. Wi ku. Waji. Storage. O kubi de simu kulitiriti. Zima njangu bichi anange je misinde gino. Oh maino umuram. Mbade ntinjaga kula baba. Eh azundo ntuse. Nina kubi okulya. Eh. Atu. Ah, oyo shamba boy. Ha, jie wale kukutusebo. Soko mbaonge wano. Jige nda jitia? Mwe jitia. He. Le, kakati. Mzize speed. Chiche nyo choga donga ambe chikute nyo. Mbade nja gara kula wako. Ye guo okola uo chao. Tambulo ogende ino busiribo sagana na kula wakao. Tambulo ogende ne muluja sikula wamu. Agende ndani mukomba. Agende gende la ndani mukomba undiva. Eh. Awo. Kakati. Kubide speed mama ya kolekede ku sente. Ya lekede. Ndambeka. Wado ya garage. Eh, njaranze numa. Njare ku majova tolia. Na yoso uzipa ni njaja kuegulira nzira. Bade gwa hino kwanza tenze ngo. Ngambye ngambye muri kimu transport ngo rano ka boda kandi se speed kan sude wali mukuru nayo musagera sigada manja mugaye sentence leta castoz ajya ko banje eh okay All right obadde mulabe mulungi nyo ngowe nabadala ba program ya Fabiance Reloaded amutugire nsongeze nja oleze kusa kulambo ensi Webale nyo kubango fayo nofunamwe chokuiga, nofunyamu dele chokuiga. Tuwa katumanye, omwano ni mpisa angazi yonge dokobe mbi. Mama na kuwa samu kweli. Tulinona kuloku satu, ula wikendia.
tulabike nti watulaba kijije binakuwira mama nakwasa amu ku mwana kanyike kiki bamu kwasa mwana amulabirire sikitegera kyaliko nange kwega bintu si byangu anyway tulinde ku lokusa tujja kwatufuna naigaga Florence nkutumide tuhange Liliani Richard Kabera Anita Nachintu Sumaiya Chozira Aine Mbabazi Angela walu mchala wakuita Agi Narujia kutumide wipo nyoko kuchukua saganya ni Mnabu Kobero Juliet na badala mwebali nyoko wanga mugo verida lifestyle mugo lomri mugo amani nkula ni Uncle Wycliffe the Magician neti mesigade ya wabida kubanga wakutusa ako bolichimu chowe tekeleza mubiansi wano.